abakyala. Abakyala kano ka abakyala kano kaffe abakyala. Gwe n'omukyala ng'oyagala bugumu nabunya, oyagala jifunza. Omukyala afunze bannange ng'ali tight abamu w'omu nnyo. Nze nkubuulira, omukyala alimu ebbugumu nga tonnyogoga, naawe oba musufu nnyo. Omwami akulyako nga wenna okumuka bukumuusa oti. Okitegeera? Omwami nga ne waatayaayaye era akomawo nga ggwe mbutufu oli wanjawulo, kati ogenda kukozesa lino eddagala. Ne bw'oba nga ggwe towulira nti oba nti oba, gobeera nga buli kiseera weddaabiriza, omukyala oba olina okweddaabiriza, okwekolako saaviisi, okwekolako oba tozaalangako, oba wazaalako, okitegeera? Oba olina okwekolako saaviisi buli kiseera. Nabunya ebeeremu ebbugumu, omusajja ogendayo ng'ennyogoga, mu butuufu tekinyuma, oba okitegeera? Ate bw'eba ennyogoga eyo, nabunya mu butuufu naye atuuka eyo n'amaanyi ne gamuggwaamu, waba wasaana nga waliyo akabugumu akamuzzaamu ku maanyi, okitegeera? Omusajja yenna n'atagira n'aba nga akugamba naye alya awoomerwa. Kaakati katusooke nebugumu ogenda kunfunira, naye ebintu bino ogenda kubanga obusitiiminga nga westiminga, mustiminga nkutegeeza, ogenda bifuna, ogenda kunfunira rosemary, onteeremu nana, okitegeera? Onteeremu kamunye. Kati gwali ku kyeyo ng'onaatera okudda ewaka, okitegeera? Olina okwekolako saaviisi, ogenda okutuuka ku taata w'abaana ng'oli ku muzuuli, nfunira nana ne rosemary kubanga eno kamunye ogenda mujjawo ku kyeyo. Okitegeera? Funira nana ne rosemary, obifumbeko katono, okitegeera? Oba osobola obiteeka mazzi agabuguma galeke gabeerenga agavaamu okwokya ennyinnyo kuli, kati oddire ebbaketi eyeba yo, okitegeera? Wonna w'oba nga tolina bbaketi osobola n'okweteekamu ssente gwe kennyini, n'obagamba bakama abo munfunireyo ku bbaketi enneneeko gye nsobola otuulako, okitegeera? N'ogigula n'ogiteekako. Jjukira ebiseera ebimu tubeera mu mpewo, esobola okuba nga empewo oba yakuyitamu, oba okitegeera? Kati n'okola ki? N'otuulako. Osobola okutuulako neweebikka ng'otuddeko bulungi weeyambudde, kati newufuna kireesu kyo ng'ekyo neweebikka ku magulu wano kwegaa neweebuutikira, okitegeera? Konna akabugumu konna ne kakugendamu munnabunya oyo akava mu mazzi gali naye agalimu rosemary ne oba nana, okitegeera? Oba tofunye nana osobola okufuna rosemary ne nga byonna mmwe biri mu ffumbiro, oba okitegeera? Kati gwali e Uganda bigatte byonna bino kubanga byonna bino birabika ne kamunye, ofune ebbugumu nabunya ebeeremu ebbugumu, nabunya ebeeremu ebbugumu westiming. Kaakati okufunza mumala ate okugisitiminga, gifunze ebeere tayiti ng'omwami ne waakutuukamu tamala gabuukamu. Bannange omwami okubeera nga awugamu buwuzi tebinyuma, okitegeera? Naye tanyumirwa agamba oba natuuse ku kiki kino, maama w'abaana oba yabaaki, oba okitegeera? Kati ogenda gifunza otya nabunya? Funa kanyeebwa, kanyeebwa abasinga mumanyi mudda, ogukunye kunye bw'oti kabenga akabaamu kagundi obuzizi, okitegeera? Osobola okukola ki? Okateekayo, kalimu ngeri y'olusandasanda era ojja dduwulira nga lukola ki? Lusika, lukusika munnabunya. Kati omale dakiika nga abiri kajeeyo, ate kanyeebwa oyo naye awoomesa nnyo n'oba muwoomu, okitegeera? Kaakati okwefunza okulala ojja kufuna ne cloves, oziteekeko mazzi amazzi gabeeremuko for 24 hours, okitegeera? Kaakati buli lw'ogenda emmanju ng'omaze okukola emikolo gyo n'onaabayo bulungi nnyo ne watukula, watukula nno, kati n'omala
nunabayo nunmayo nunabaya ga amaziga gloves oboso amaziga gloves okitegeera oba ne guba togenze kola mikolo gwe nunabayo nogenda nunabangayo bunabe nunabangayo mukwano ojja kufunda ojja kufunda era ojja ku ojja kuwulira nga naawe kennyini weegirayo mu butuufu nga oli ku muzuuli nze nkubuulira kati ojja kufuna egundi enkomamawanga mbu zifumbeko ebyo ebipapajjo okitegeera tofumba nsigo wabula kiri ekipapajjo kyennyini kaakati okifumbe otulengamu wembuzi ojja kubanga wadde bagijjako naye ojja kubanga akola ki alina embuzi nga mbutuufu omusajja agambe kiki kino nze nkubuulira gwebeera ng'okola ki gituulemu ogenda kuba ku muzuuli abasajja tebaagala ebyo byakubuutikamu okitegeera nabeera nga ateeka mu kataasa oba okiwulira waliwo okubanga wali tayi akuyingiramu wavaamu bwavaamu buli kiseera olw'okuba nti wali egukooti oba okitegeera osobola okuba ng'entuula yombi oluusi kikuviirako kola ki okuleeguuka otulanga musajja obeera oti oli mu mpewo otulanga musajja oli oti okitegeera ozadde teweefuddeeko kwenyiganyiga nakutuula bulungi okitegeera oluusi n'okozesa abasajja ng'obudde bukyali nga okoze eki nga waakazaala omukyala yenna nga waakazaala oba olina osooka nomalabo emyezi esatu nga tonneegatta kuba mulimu abafuna wuzi okitegeere ng'omwana yakupasula kakkana beerawaawo myezi ng'esatu okitegeera awoba ojja kubozzeewo bulu ng'ate wenyiganyiga bikamunye woddawo si byakuddaawo nti ate kakati mu bleeding eweddeko kati omusajja akuyingire mukwano aba akwonuuna oba togenda ku lastika eba tennaddawo bulungi okitegeera kajjampuni funa kajjampuni oyo naye buli wamu waali ebikola fumba n'abayo n'abayaga amazzi ga kajjampuni mukwano ogenda kuba ku muzuuli gwe nnoddaawo oba okitegeera byebyo nno bannange nkugambye okwezzaamu ebbugumu funanana rosemary ne kamunye we steaminge awo oba wezzaamu bbugumu okitegeera kati okufunza funa kanyeebwa omuteekeyo katono omwala omugjeyo ebikoola anti oba obikunyiza ofune ne gloves okitegeera nazo ziteeke mazzi omale onaabengayo ofune eki enkomamawanga nazo ebikuta by'enkomamawanga okitegeera okole ki obifumbeko onaabe obituulemu ojja kufunda mukwano gwomanyi ky'olimpa nze nkubuulira naye nga mbaagalaza birungi byereere bakyala mwefeeko mwekoleko saaviisi oba okitegeera atanaba kusabusikuribinga nkusabye osabusikuribinge neya sabusikuribinga edda katonda kwekyo kisinga okwaga vidiyo eziba zikunyumidde likinga komentinga oba olina ekyombuuza oba olina ekyoŋŋamba kyaniriza mu comment section sharinga mbaagalaza birungi byereere mubeere bulungi.